nzabwe nchitunira bwenti mbukuru bwangu sinalaba kwe nsobola kusafacinga oba kufloatinga kubwa president kiwuno abali badde babayo betutendese batuvudde mu ngalo afunde beyisanga bayaye bwo mutunulira nga musajja muyivu ngate as well as a lawyer ngalinye ku meza etukubu ata kuba bantu ntebe teri basosoloti bavubuka bapya obupya bwogera ku Museveni naye kupapa tabugiraki tabugira Queen Elizabeth wakyenda plus sinawe bawulira be baba mu Commonwealth nga atambula nga agenda kutugiyita chogam nga agenda ku chogam sinawulira bagamba nti gwe lwaki ate togera wali wayogera gwe tebukimanyi nti kabaka twamuterawo mu ssemateeka w'obote ssemateeka yamugobawo ate ssemateeka mutwasinzira n'agiraki nadda mu chapter ekikumi ekkumi n'omunaana abo mayanja mutabani wammwe gumuzaale gwe yalagira ngatono gyenno ti akatundu ako kasazeemu yes abaganda bagende batikkire kabaka waabwe ani yamulagira nange muli kyesesemba kwe kumugabugambe nti bwaba agenda nti ataatugwe mutabani we ate obujja kuba bwakabaka buyinza otutumirako ne butulemera maaso eyo twagala okunyigiza ekintu kyona tujja kikwatira kampala twagala okukinyigiza nga bayimubiru babawadde miliyoni abiri mu omwenda bakalaatira ekintu bakinyigize naffe we ffe